Obukyafu obuyitidde mu muluka gw'Ennamayiba mu munisipaali y'e Mukono bweraliikiriza abatuuze naddala mu kiseera kino nga enkuba etonnya obutasalako. Okutya kuno kusinza kubeera mu batuuze abawangaalira mu zooni okuli eya Lubugumu ne Kyetume, nga obuzibu buva ku myala egyagegera egivaamu ekivundu kimazeeko abatuuze emirembe. Nga ne kabuyonjo nazo zabbula mu kitundu kino nga kati boolekedde endwadde eziva ku buligo omuli kolera n'embiro. Ekibadde ekisooka okufuna endwadde ya kolera olw'obukyafu, olw'emyala, olw'amazzi agayiibwayiibwa ne kasasiro n'obutabeera na public toilet. Enkuba nnyingi efudemba ate obukyafu bungi. KCC etubayita banaye mujje mugogole emyala, mujje muyonje kasasiro, kati labanga awo ebintu bitudde tebiriiko ayamba. Twongeremu amaanyi tulabe nti abantu baffe tebalwala ndwadde. Kinajjukirwa nti endwadde ya kolera abantu abawangaalira Ennamayiba y'Amaserengeta bagirozaako dda era bamanyi obukambwe bwayo. Yabalukawo mu muluka ogw'Ekyetume ne Lubugumu. Esther Nalwama, omukulembeze okuva e Mukono, agamba nti basaanye okukolera wamu ng'abakulembeze okutumbula ebyobuyonjo. Naddala obuligo nti abantu basobola okufuna diarrhea, basobola okufuna kolera, okutwaliza awamu nti bongere okuba abayonjo, bongere okukwatira awamu okulaba nti amansa naddala abayiwa amazzi gano agamansamansa mu nguudo balekerawo gayiwa basobole okugateeka abantu we gakulukutira, tuwone endwadde eza malaria okuvaako ensiri ku mazzi ago, okuluma abaana baffe tugawone, tusobole okubeera nga tukuuma abantu baffe nga balamu. Abatuuze bekozeemu omulimu okulongoosa ekitundu, bano beegattiddwako bakkansala okuva e Mukono mu bitundu eby'enjawulo ne bakola bulungi bwansi n'ekigendererwa eky'okukubiriza abantu okubeera abayonjo. Ekitundu tusanyukidde nnyo abantu okuba nga tubatwegattako nga nabo balaba obukyafu badde bususse, naye kati essaawa zino tuli bulungi nnyo kubanga obuveera businga okututawaanyaluza mu Kampala. Obuveera bungi nnyo. Tusaba gavumenti ekole ku nsonga y'obuveera kubanga obuveera bukwata nnyo amazzi, kati amazzi gatambula, ensiri ne zizaala, endwadde ne zibeera nnyingi.